Ok, SBK TV kokyali nange SK muzika w'omutima okubatirira nga nkutuusaako amawulire agafa mu muzika y'ebyemizannyo, politics, music industry wano mu ggwanga Uganda, East Africa, Africa n'ensi yonna okutwaliza awamu. Olunaku luno olwaleero nze n'amawulire ga mwana mulenzi ayitibwa Bob Wine, the ghetto president, the gladiator, omubanda wa Kabaka owakabi, the honorable ate era president to be 2021 come May. What omubanda wa Kabaka nno abadde wali mu kibuga Jinja akisanyalazizza anti ebiwoobe, emiranga, amaziga, okwazirana nga si bya nnaku wabula nga ssanyu, anti abantu nga bafa okuba nga bamulabako obulabi. Poliisi kyekoze yo nekuba abantu teargas nga bw'ogitegera poliisi yaffe eggwanga e Uganda wano ekubye abantu teargas, naye nga abantu tebavaawo, abantu nga baagala pulezidenti waabwe omubanda wa Kabaka Bobi Wine. Nga bwe ngambye nti oli ku SBK TV nange SK mukubatire nga nkuweereza, kyenkusaba munaye subscribinga, osharinge ate era ocommentinge. Munaye nkusaba busabi ne bakwano gyo bonna bonna bagenda nga basobola nga basubscribinga ku mukutu guno gwa SBK TV. Yeah man, SK muziku w'omutima, I sign out. This is SBK TV. Subscribe and share, please. Thank you.